Mukuongera ekinogezi kone bugumo mu program ya Delta TV yawa kule nume etongozebwa ku Sunday nonga 3 olwalero sentebe w'olukiiko olutestesi olwa program eno Salongo Lusibajjime asisenkanye akulira kampuni eno ya Dembe Distributors nga bano be babunyisa amataga Fresh Diary yogati n'ebirala Haji Swaibo Chimbowa mu makaga Dembe Distributors na jana nkumbi musisi nkaneno senkulu wa Dembe Distributors Haji Swaibu Chimbowa atutegeze zango muwanguzo w'okusatu mu mpaka zino bwagenda okwewangulira kavu wakakadde kensimbi kalamba nga bwannyonnyola omukonto anyi namba 3 abeerimu sanyufu nnyo era nga mumativu nnyo ne Dembe Distributor kube mutunuulidde nnyo nemwetegereza nnyo namba 3 oyo agenda kufuna akakadde k'ensimbi okuva mu Dembe Distributors kuba bakontanyawo batuwagira be basinga tuwagira naffe ne tusalawo tuddize ku bakontanyawo kuba ebintu byaffe abasinga era okubitwala ba lulimi Oluganda ekyenjawulo buli muvunkanyi olunaaba okuyingira ekibangirizi kya Delta TV wakuwebwa ekikopo kya yogati ya weweze mimiro nga nacho kiva mu Dembe Distributors buli muvunkanyi ajja kufuna yogurt nga tannaba na kutuuka kukola kitebiri ko simanyani oba atyatya na yenga yenoru golutula katebe bwekati ogenda kubeera ngofuna kine kikopo kya yogurt ku desk eyo atomanyi yogurt azamu abusting obwongo kati simanyiwe bana baba mazo kinywako bagenda kubeera na yenga buli muvunkanyi wejiangu ogenda okuwangula okutandikirawo olwo kubango no yeddira ngonge omuvunkanyi yenna yeddira ngonge mu mpaka zino senkulu wa Dembe agamba nti wakufuna ekyenjawulo nga bwalambika ekyensusu ekigenda okubeerawo omuvunkanyi yenna anavayo nga wangonge muzukulu wa kisolo ye kirabe ekikye kigenda kuba kyanjawulo okulabira ddala nga ate twakatwala ekikopo kakati tulina okumuzzaako tulabe ate bwasu ye bwakamutanda najja n'abeeramu yagenda kuba wanjawulo okuva mu Dembe Distributors era ekirabo kye tukiteeseteese weekiri onera akunza abantu bonna ku Sunday nonga 3 okweyiwa wano mu kibangirizi kya Delta TV tukole okwerolera ku mpaka zino kono okutumbula ennono mbakubiriza mwenna mujje mubeerewo ku launch mulabe entandikwa y'abavunkanyi be bagenda okubaawo ne ba sponsors bandaye mujje tubeetaaga amakampuni gye gali abaamataxi abaaki mwenna ebitongole eby'enjawulo mwenna muveeyo tulaba amaduuka bangi nnyo mujje tuteekemu ennaku zino bakiyita vibe mujje tukole vibe tulage abantu abo nti we bazze tubalindiridde sentebe w'olukiiko olutestesi Salongo Lusibajjime bana be bazizza byansusso olw'okwebaza nnyo Haji Dembe nenga Haji tumwebaza ayongeddemu vibe mu programu wakule nume okusatwa muteredde wa akakadde mwabavunkanyi ku Sunday olutuuka bwoti onywa mata akuwagowa kati fe abawa kule nume tutambula ne Dembe Distributors batuwadde akakadde batuwadde yogati kakati dwachi tuba tubavaako kale no omulabe wa Delta TV wenna abagenda okujja mu wakule nume abagenda mu banguliro ekintu kiri kimu noonya kayogati ka Dembe Distributors tukowola abantu mwenna okuyingira siringi so mutwalo gumugwokka abavunkanyi bayingirira bwerere mongeri yemu omuyimbi Hassan Nduga bamweyana na yakakasiza okubeerawo okwe okusanyusa abavunkanyi kona abawagizi baabwe ku Sunday eno tuse okusomesa eggwanga eno ye program awakule nnume tugenda kugitongoza mu kitegedde bannayuganda ku Sunday ngenda kuza mwezi 3 lwe tutongoza program awakule nnume bamweyana nzigera kugikwata mimwa kubanga enzomu mubimanye byange ku nnono kusomesa olulimi Oluganda tuyige olulimi tulaba abavuganya mu lulimi olwo ate nange mbayimbire n'abayimbi abalala we bali mujje tubeerewo awakule ennume Lubega Sadati Delta TV amasukulu.